alwanye entalo zaffe. Sitaani alamuze ekkanisa naye Mukama atulwaniridde. Guno omwaka Mukama abadde naffe. Yimuka tutende Mukama. Naye Mukama tulwaniridde, muyimuke tutende, muyimuke tuwane, muyimuke tutende, mwenna muyimuke tusinze. Haleluya, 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 fenna. Hallelujah, blessed be the name of our Lord Jesus Christ. And shalom to you all. Calvary greetings and shalom. Praise the living Jesus. Hallelujah. Olamusizaako mwena linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, Mwana wa Katonda omulamu, Mukama mwesigwa, Mukama mulungi, Mukama mutukuvu, Mukama wanjawulo, wa kitiibwa era wa maanyi. Mwasuze mutya, mwasibye mutya, Mukama abakuumye atya. Kale lunaku olwaleero tugenda kubanga tuyiga ku kirooto ekya ssente, to receive money in the spiritual realm, oba okufuna ssente mu nsi ey'omwoyo mu kirooto bitegeeza ki? Mukama mutukuvu bulijjo biroota nozuukuka n'osanyuka, oba olunsi n'otafaayo, oba olunsi ng'olina kye baakugamba kitegeeza kino. So kale tugenda kulaba. Mukama mwesigwa. Abasubscribinga mwebale, Mukama abawe omukisa, mwebale ku followinga, ate neriba partners mu nsonga za data n'ebirala byonna okusobola okulaba nga kyaneeyimirirawo, nammwe Mukama abawe omukisa. So subscribinga bw'omala waliwo akantu ka notification kitegeeza buli vidiyo enejjawo n'okakoonamu ejja kubanga ejja gy'oli. Mukama mutukuvu. Yes, Mukama mutukuvu. Haleluya. Kale katusabe. Omutukuvu wa ise era Katonda waffe omulungi, mu linnya lya Kristo Yesu Omwana wa Katonda omulamu, nate tuzze mu maaso go ssebo weewaawo okweyanjula ng'abaana ab'obwakabaka nga tugenda okuyiga okuva gy'oli. Tukwaniriza omwoyo wa Mukama, tukwaniriza empologoma ya Yuda, tukwaniriza ekikolo kya ise. Jangu tusomese omwoyo omutukuvu weewaawo werage gye tuli, ate naffe tukusinze tukugulumize, kubanga tuba tutambulira mu kumanya nga bw'oti bw'oyogera mu ngero 2:5 nti omuntu alina weewaawo amaanyi omuntu alina amagezi abawa amaanyi, weewaawo alina okumanya ayongera obuyinza. Tuzze nga tunoonya okumanya okuva gy'oli, twongere obuyinza mu linnya lya Yesu tusabidde n'okwebaza. Haleluya and shalom. Amen. Mukama mutukuvu. Twagala okuyiga ku kirooto ekya ssente. Katudduke mangu kuba dakiika ndaba zitambudde. Bikula Bayibuli Timoseewo ekisooka 6:10 agamba atya? Agamba nti kubanga okwagala ebintu kye kikolo ky'ebibi byonna. Waliwo abantu
abayayanira ebyo ne bakyamizibwa okuva mu kukkiriza ne beefumitira ddala n'ennaku nnyingi okwagala ebintu y'oluzungu egamba etya kandabe ku y'oluzungu egamba etya y'oluzungu egamba nti for the love of money is the root of all evil. Yes, y'oluzungu egamba for the love of money, ti okwagala sente ensibuko y'ebibi byonna. Kama mutukuvu. So kale ng'oyagala sente omuweereza nkuwa amagezi naawe yonna gy'oli mukwagala sente ate manya nti ensibuko y'ebibi byonna sente ozeetaaga mu bulamu obwa bulijjo, naye manya wawe olina okukoma ate na fokasinga nnyo ku kuweereza n'ebirala bijja kwongerwako. Kale okusaba sente weewaawo abantu abasinga balowooza nti ekirooto okuloota mu kirooto ng'osaba sente ng'osabiriza sente n'okulisiivinga, abantu abasinga balowooza nti byonna kyekimu. Haleluya! Naye byonna si kyekimu. Okuloota nga osabiriza sente kabonero akalaga oba oli muweereza, Omwoyo Omutukuvu aba akulaga nti ovudde ku kuweereza oli kusaba sente nga buli wojja kino na kino na kiri, kino na kino na kiri, kino na kino na kiri. So ntegeeza oba ovudde okuweereza nga ofokasinze ku sente. Ate eri omuntu owa bulijjo oba nawe omuweereza ayinza okuba nga tuli ku sente, naye era ekirooto ekyo kitegeeza akabonero ak'okudda emabega, ak'okuddirira mu byenfuna. Bw'olota ng'osabiriza sente oba ng'osaba, teweewaana n'ogamba nazze okusenga nsaba sente. Mukama mutukuvu, musumba kitegeeza ki? Haleluya! Nti kitegeeza ngenda kufuna sente? No, kitegeeza kabonero kakudda mabega mu byenfuna. So kitegeeza oli kudda mabega, obanga oli ne bizinensi ng'ebadde yagwa oba nga ebadde ezze nnyo emabega, n'olota ng'oli kusaba sente okwongera mu bizinensi, kaba kabonero akalaga nti weetaaga obuyambi okuva eri abantu abalala. So sente kisookera ddala kitegeeza amaanyi, ekyokubiri kitegeeza obuyinza, ekyokusatu kitegeeza haleluya maanyi, buyinza, bwewaawo, bulamu, ate era kitegeeza buwanguzi, that is money. So Mukama mutukuvu, ate okuloota nga oweebwa sente, okuloota nga oweebwa sente obanga obadde oli mwavu obanga olina embeera y'obulamu mwobadde oyita embi mu byenfuna, kuba mu ngalo ojaganye, kubanga Mukama aba akulaga ebiro byo nate bisembedde eby'okitiibwa kyo mu bya sente okuddizibwa. So kiba kitegeeza Omwoyo Omutukuvu akulaga nti sizoni oyingidde mu ey'okuflorishinga mu byenfuna. Haleluya! So ekitiibwa kyo kiba kigenda kukomawo. Ate bwe kityo bwe kitegeeza okuloota nga oweebwa sente, obanga oweebwa sente okuva mu banka, ate ekyo kiba kisufu nnyo. Kuloota nga oweebwa sente okuva mu banka, obanga oweebwa sente nga ziva wangi nga banka tekalira. So kiba kitegeeza Mukama akugulidde open door, aba akugulidde olujju olw'obugabirizi sente. Era kitegeeza nti oba ogenda kufuna oba ogenda kuyingira mu mukisa ogutazikirira oba tagenda kuggwaawo. So that is sente. Ate lw'olota sente nga Mukama akulaga favor, era nga Mukama akulaga amaanyi, sisinzira situation mwoba oli. Mukama mutukuvu. Ate okuloota nga olonda sente okuva ku ttaka, haleluya, kitegeeza nti you are very sick in financial issues, so oba matters. Okuloota nga olonda sente ku ttaka, haleluya, okuloota nga olonda sente ku ttaka kifaananyiriza n'okusabiriza, kaba kabonero akalaga nti obanga obadde olina sente zigenda kuggwako, oba kabonero akalaga ekikolimo ky'obwavu okulonda sente ku ttaka, sente kasasiro, sente mu bitaba, weewaawo kiba kitegeeza ekyo. Haleluya! So abalala mulonda sente, okuloota nga bakuwa sente, haleluya, sente ziriko ebituli, ekyo kankigatte wamu, sente ziriko ebituli, sente ziriko ettaka, sente nkadde,
mpulidde, sente eziriko ebituli, sente eziriko ettaka, sente nkadde. Haleluya. Kabonero akalaga nti weewaawo ekikolimo ky'obwavu kikuliko ekinene ennyo generally bisinga kubanga biva mu famire, ebirala bya malogo, naye tulina engeri gye tubitegeera okusinziira ku kirooto, naye mba esobola kubyogera byonna okusinziira ku vidiyo eno. Kale lwaki sente eziriko ettaka kiba kikolimo oba kiba kikolimo kya bwavu? Naddala obanga olina bizinesi gy'okola n'otanga bakuwa sente eziriko ettaka, obanga bazingidde obusente obukadde oba birimu ebituli mu sente ze bakuwa, kaba kabonero akalaga nti bakuwadde eddogo mu nsi y'omwoyo, era ebiddirira ayita akaseera katono n'olabanga sente zo otandise okkubwa obanga zitandise okkendeera mu mirimu. Bayibuli egamba etya mu ngero? Bikula Proverbs. Haleluya. Proverbs y'engero mu Luganda. Ngero 10:22. Ngero 10:22 agamba nti kanisome mu Luganda, Bayibuli nabadde njirese mu Luzungu. Sorry. Ngero 10:22 agamba nti omukisa gwa Mukama gwe gugaggawaza, so tagatta buyinike bwonna wamu nagwo. Ekitegeeza omukisa gwa Mukama gwe gugaggawaza, right? Omukisa gwa Mukama gwe gugaggawaza. Era omukisa tebagunaaba mu bbombo, ky'olina okumanya, tebagunaaba mu kayayaana. Onaaba kayayaana ng'onoonya mukisa, nammwe abanoonya obufumbo, simanyi byogero, kayayaana akuleetera kuyayaanira, kitegeeza akuleetera kwakirwako. Buli omu agenda kujja ng'akwakirako kubanga oliko kayayaana oli, buli omu ajja kwakirako bwakizi. Naye omukisa guva wa Katonda, n'okugaggawaza guva wa Katonda, ate tagugattako buyinike. Ekitegeeza olota ng'oweebwa sente eziriko ettaka, eryo ettaka liba liyugattiddwa ku buyinike, buba buyinike. Olota sente ezirimu ebituli buba buyinike. Olonda sente ku ttaka, ettaka w'olironze zibaako ettaka buba buyinike, ne kasasiro buba buyinike. Kyefaananyiriza n'okwambala engoye ezirimu ebituli zonna ezakaddoba. Ekitegeeza Omwoyo Omutukuvu aba akulaga n'okubikkulira nti waliwo ekikyamu, so okuweebwa sente eziriko ebituli, sente eziriko ettaka, oba okulonda sente eziriko ettaka, oba sente ez'emabega eri myaka gy'otaalimu n'emirembe gy'otaalimu, ez'obote, ez'amiini, ezo kiba kikolimo ekyo kya bwavu nga kiva mu family. Haleluya. So kyoba weetaaga okumanya. Ate okuloota omuntu ng'akuwa sente, haleluya, omuntu ng'akuwa sente weewaawo eziriko ettaka, kitegeeza waliwo mu bizinesi oba mirimu gy'okola oba ki oba tokola, kitegeeza olina waliwo ekikolimo ky'omwavu. Omuntu oba omumanyi oba tomumanyi, so kitegeeza sente ezo ziriko obuyinike kubanga zirimu ekituli oba ettaka, so kitegeeza ekikolimo ky'obwavu, era oba olina kulwana n'omwoyo w'okudda emabega. Jjukira omala okuziroota, bino byebiddira zijjirako ezo sente, omwoyo w'okudda emabega weewaawo, omwoyo w'okulemererwa, ekikolimo ky'ojjirako obwavu n'ebirala weewaawo byebyo. Ate okuloota nga haleluya ng'ogaba sente, yes, okuloota ng'ogaba sente, ng'olina omuntu gw'ogabira sente oba ekitongole ky'ogabira sente ng'ogenzeyo oli kubayamba. Bayibuli egamba etya mu Luka 6:38. Luka 6:38 agamba nti Luka 6:38 agamba nti mugabenga nammwe muligabirwa, ekigera ekirungi ekikatiddwa ekisuukundiddwa eky'omuyika kibalibaweera mu kifuba, kubanga ekigera ekyo kyemugera nammwe kyemuligererwa. Haleluya. N'okuloota ng'ogaba sente ke kabonero akaba kalaga nti Omwoyo Omutukuvu akulaga
omukisa gwo guli mu kugaba n'okuyamba. Mukama mutukuvu, nyiikira mu kugaba n'okusharinga ekyo kyolina n'abo abali obubi oba abatalina, oba ogenda kufuna omukisa omunene. So Mukama aba akulaga onoonya mukisa. Abamu yinza okuba musaba Mukama nziguliraawo, Mukama neetaaga sente, neetaaga omulimu guli, neetaaga kino, n'ofuna ekirooto ekyo. Mwoyo Mutukuvu aba akulaga bagaba enzigi zikweggulire ku byolina ebyo, gaba enzigi zikweggulire. So weewaawo Bayibuli egamba etya ate mu kitabu kya Yokaana, ojja kwesomerayo Yokaana 3:2. Weewaawo ate Proverbs, kankusomere Proverbs wano. Proverbs yengero, yes, haleluya. Proverbs yengero, Proverbs yengero 22 ngira 22:7 agamba nti omugagga afuga abaavu neyeewola abamuddu wa muwola. Haleluya. Omugagga afuga abaavu. So kuloota nga osabiriza era kabonero akalaga nti oli muddu akikolimu ekyobwavu. So ekitegeeza nti birooto bingi ebya ssente sobola kubyogera n'embimalayo, naye nga Mukama mwesigwa, Mukama mutukuvu. Ekisooka okuloota nga bakusibye obanga bazise ssente nga basimye ekinnya, ssente ne baziziika mu kinnya, manya omukisa gwo bakuloga. Weewaawo togenda kuddamu kwata ssente zitegerekeka, oba ssente omukisa gwo baba baguziika abalogo, obanga oloota abafu nga bakuwa ssente era kabonero wakudda mabega nakulemererwa. Ekyo kitegeeza mufu okuwa ssente kitegeeza kuggwamu nakudda mabega, kiba kikolima era kyabwavu okuyita mu ddogo. Ate okulaba ng'oloota nnyo ensolo nga nsibe, oba ewammwe ng'ensolo nsibe emikono, oba nga osibiddwa emikono bwe bati, era kaba kabonero bwe bati, kaba kabonero akalaga nti era naawe emikono bagisiba tegikyalina gisobola kukola na kulisiivinga. So mu nsi y'omwoyo oba olina okulwana okwekutulako ekikolima ekyo ekyobwavu. Ate n'eyo ensolo abaggwa, ekitegeeza abasibibwa, tolina gy'oyinza kulaga, tolina ky'oyinza kufuna. Abalala muloota nga oliko enjegere. Haleluya. Ng'oliko enjegere oba ng'osibiddwa mu kkomera, manya oli musibe, tolina kyogenda kukola, era omwoyo gw'obwavu gukuliko n'ekikolima ekyo, kubanga omusibe tebamuganya kufuluma kugenda kukola byateekeddwa kukola. Haleluya. Abalala muloota nga n'oloota nga eyali jjajjaawe yaffe edda nga akugoba, naye akugoba ogenda kufuna ssente, oba taatawo nga gyali mulamu, oba jjajjaawo nga gyali mulamu, either jjajja oba taata oba maama abo oba muganda waabwe olukika nga bakugoba ne bakubbako ssente oba ne bakubbako ensawo. Haleluya. Kitegeeza omwoyo omutukuvu aba akubikulira n'okulaga nti oli mu busibe bw'ekika. Weewaawo obwavu bw'ekika, ekikolimo ky'omukika, eky'omu nnyumba ewaka, eky'obwavu, ekyokulemererwa. Abalala oloota nte neekubbako, neekuggyako akapapula oba neekuwa akapapula. So kitegeeza ssente ezo ze bakuwadde, omufuzi akuwadde oba ente oba omuntu gw'otomanyi, ziba zigenda kuggala omukisa gw'okulisivinga ssente entuufu z'olina okulisivinga mu nsi y'omwoyo. Oba wafuna ssente ez'omubi, so kitegeeza aba aziyiza ssente entuufu okujja gy'oli, nakyo kikolimo kyabwavu. So okufuna ssente muntu gw'otomanyi, zikube kiyuzeemu ddala ssente nga ziriko ebituli oba zifaanayo zityo. Ate ente ng'ekuwa kitegeeza obusibe bw'ekika, obusibe bw'ennyumba yeewammwe. So kitegeeza ekikolimo ky'obwavu okuva mu nnyumba yeewammwe kikyakutambulirako. Oyo gy'olaba ng'ente abalubaale oba kalondoozi giba mizimu gya kika, gye giba gya kontrolinga obugagga weewaawo obwa famire. Kitegeeza ogenda kubeera mu bwavu mu mbeera efaanana bw'etyo. So okuloota nga bakuwadde ssente ez'ebituli eziriko ettaka, weewaawo oba ssente ng'ozironze ku ttaka oba ng'osabiriza, ompulidde ebyenjogedde,
obanga osabiriza obanga onoonya kwewola. So oluvannyuma lw'ebirooto ebyo oyinza okugobwa ku mulimu. Otagobwa ku mulimu oyinza haleluya oyinza okugobwa ku mulimu oba bizinensi ye eyinza okutandika okugwerera oba okulwala oba okulwaza n'ebifaanana bityo. Ate okuloota ng'ofuna sente eri abantu b'otomanya eziriko ebituli oba biki oluvannyuma lw'ekirooto ekyo eba blockage okufuna okuresivinga ebintu ebirungi. So oluvannyuma lw'ekirooto ekyo bayinza okubba bwe batakubba oyinza okulwaza. Bw'otalwaza oyinza okuddusibwa mu ddwaliro. Otaddusibwa mu ddwaliro oyinza weewaawo okugobwa ku mulimu oluvannyuma lw'okufuna sente eri omuntu oyo gw'otategeera ne sente zitategeereka bamu baba beesibye ebiwuzi mu maaso. Ate okuloota nga obba sente obanga osabiriza weewaawo naddala okubba sente mu nsi ey'omwoyo oba ogenda mu Malakayi 3 Mukama mutukuvu. So 3:18 3:8 maybe. So ekimu ekikumi Mukama oba oli mubbi maaso ga Mukama oba oli mubbi. So oba olina okuwa ebimu eby'ekkumi ebiweewaayo n'ebirala okusobola okunyweza omukisa ogwo. So sente ziriko ebirooto ebirala bingi naye okuloota nga oweebwa sente nga kapapula kalungi nga zitegeerekeka mukisa sanyuka jaganya saba kituuke ate era yeyongera okukola n'ebyokola kuba tezisobola kujja zokka ne ziyingira mu nnyumba mwoli. So kitegeeza olina okubaako bw'oba oli muweereza yongera okuweereza n'okutambira mutukuvu n'obutuukirivu. Bw'oba oli mukozi wa bizinensi teekamu amaanyi. Bw'oba obuuza Mukama nkole kino nakiri n'akulaga nga oweereddwa sente manya okkiriziddwa era waliwo omukisa gwo. So sente nnungi era ennamu naye ezibakuwadde nga tomanya azikuwadde yeesibye ebintu mu maaso yeetaddeko biki n'endala nga ziriko ebituli n'endala nga ziriko biki manya busibe weewaawo obuwedde emirimu. Ate abalala bamanyi okutwala sente zammwe naddala abakola. Omuntu asobola okujja ne sente n'akuwa sente zasuze eri emizimu oba ze yasuziza mu bibbo by'abalongo oba ze yazze ku malaalo g'abafu oba ze yazze kuwa n'azikuleetera mu bizinensi yo. Ekiro n'oloota nga bakuwadde bando ya sente nnene nga naye bando ya sente ezo mulimu obusente obufu oba obukadde nnyo. Mwoyo Mutukuvu aba akulaga mu sente ze bakuleetedde okuyita mu lunaku olwo oba ze bagenda okukuleetera waliwo ze batadde eri emizimu zigenda kutta sente zo oba zigenda kutta bizinensi yo. So oba olina kusaba n'okusiba n'okumenya ekikolimo ekifaanana bwe kityo. Abalala oli ajja n'akwewolako sente n'azitwala n'azizika ku malaalo. Abalala omuntu asobola okujja ku makya n'agamba nyambisa wano waliwo yeetaaga okumuwa sente ze mpaayo ak' 20,000 ngenda kakuleetera oba ak'ettaano n'ozimuwa n'azitwala eri abalogo n'azikomyawo zennyini nga ziwonze eri emizimu n'agikuddiza mu kirooto n'oloota nga sente zo bazisimidde amalaalo bazitaddeyo oba olugoye n'ebintu ebifaanana bwe zityo. So oba togenda kumalako. Bwe mba mpandiika wemba ndi eri mu dream post nga ntypinga mba n'obudde bungi nteekako waggulu nenjija nga mbalaga step ku stop. Naye wemba ndi wano mbitabula olw'obudde nsobole okudduka amangu olwa data kuba yes this is somehow ngaye mubitegeera. Mukama mutukuvu. So kale kiki olina okukola okurisivinga sente z'ofunye mu kirooto ennungi era ennamu n'ebirala. Sente zitegeeza bugabirizi era. So n'okubotola ekisooka saba Mukama gendako mu kusaba n'okusiba oclaiminga sente ezo zijje. Ekyokubiri ba muyambi n'ekitono ky'olina sofa ng'ogabirako abeetaaga obugabirizi. Singa ogabira buli omu ng'ogabirako abeetaaga obugabirizi. Ekyokusatu saba tokoowa Mukama agenda zikuwa era ojja kuzikwatako olwo oluggi lujja kweggulira. Ekisooka ate gwaloota ez'ebituli enkadde eza 920 eza 1999 ezo ezitategerekeka n'azironda kasasiro igwe ky'olina okukola genda weenenye oba baakuloga genda weenonye ku lw'eddogo ne ku lw'ekikolimo ky'obwavu mu famire yammwe. Abalala muloota ente nga zibagoba aba abafu
naddala nga mutuuse ku level ey'okusasulwa oba ne mulota nga muze Uganda ebintu ne bitabuka. So obanga oli mu category eyo, genda mu Deuteronomy 11:26 osabe Mukama weenenye ne mu Lamentations oba okukungubaga 5:7 weenenye okabirire Mukama, then onabe n'omusaayi gwa Yesu, nabe n'omusaayi gwa Yesu osazeemu endagaano zonna, weewaawo olwane n'ekikolimo ekyo, ate oyiga okuwa ebimu eby'ekkumi n'okusiga ensigo ku lw'obulamu bwo n'okusinza Mukama. Igwe atannalokoka naawe abadde yalokoka nga ebintu olokoka ko leero enkya n'oba mu bibyo, lokokera ddala ekyo ekintu kisobola okuvaako, osobola okusomererwamu ekyo. Ate gwe haleluya ng'obadde tolokokanga, ky'olina okukola kkiriza Yesu Kristo okuba omulokozi w'obulamu bwo, kuba otamukkirize togenda kusumululwa niwe onoobitegeera. Kkiriza Yesu, lokoka, yatula obulokozi, omala okwatula, funa omuntu agenda okuyambako, okuyigiriza n'okusomesa. Oba oli Uganda, genda ku kyaki ekuli okumpi ku kitundu kyammwe, omwoyo gy'owulira akuluŋŋamya oba gy'owulira omutima gwo nga gugyetaaga, osobole okuwangula ekyo. Newe onoogenda mu balogo, abalogo tebagenda kukuyamba, tebagenda kukutaasa, bala bagenda kwongera kulyako by'olina nga bakutuma embuzi n'enkoko n'endiga na buli kimu. So kkiriza Mukama agenda kutaasa, lokoka, yatula obulokozi, kkiriza Yesu okuba omulokozi w'obulamu bwo, weenenye, naawe weenenye, sazaamu endagaano zonna, obusamize gye wagenda, gye watwalanga ssente, mu bwenzi gye wagulangamu bbiya, byonna onaabe n'omusaayi gwa Yesu. Mukama agenda kutaasa era agenda kulokola. So kale katusabe. Ayagala okulokoka agamba Yesu, kwebaza olwaleero kubanga nkitegedde nti gwe kkubo n'obulamu n'amazima. Sitaani yajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Gwe wajja tube n'obulamu mu bungi ne mu bujjuvu. Nange olwaleero nzikiriza nti Kristo gwe mwana wa Katonda, afa ku musalaba n'ozuukira. Mpaayo obulamu bwange gy'oli nga sikakiddwa, era nga sikakiddwa newankubadde okuwalirizibwa. Njatula nti nze yatula amannya go ndokose. Sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa, gawandiike mu kitabo ky'abalamu. Oliba oyita abalonde bo, nange mbe omu ku bo, mu linnya erya Yesu mwana wa Katonda omulamu. Amiina and aleluya. Omaze okulokoka era eggulu limaze okwaniriza ne bamalayika bali kulyambaga. So noonya ekkanisa mu kitundu mw'oli, ogende tandika okuŋŋaana mpola. Oba oli ku online osobola okukomentinga wansi, oba n'otuukirira ku abo abamu b'omanyi abali mu kkanisa z'abalokole bajja kukuyamba. So kale katusabe. Katonda wa Ibrahim, Isaaka ne Yakobo, mu linnya erya Kristo Yesu mwana wa Katonda omulamu, tukwebaza olw'ekisa kyo n'omukwano gwo. Taata, twewonga gy'oli era omusaayi gwo leka gufuge n'obulokozi bwo. Taata, taasa abo abantu bonna abaloota ebirooto ebibi, mwoyo wa Mukama basumulula okuva mu myoyo gy'ekizikiza. Ate abo abaloota ssebo weewaawo nga balisiivinga ssente namu bayambe zirabisibwe mu linnya erya Yesu mwana wa Katonda omulamu. Tusabidde n'okwebaza. Aleluya and shalom. So osobola okusibayo ennaku 3 mu kusaba. Mukama ajja kuyamba, ajja kutaasa. Shalom.